Akabenje kano kagudde ku kyalo Walusubi mu ggombolola y'ennama ng'obudde buwungeera olunaku lw'eggulo. Kigambibwa nti lukululana eno eyabadde eyolekera Kampala yalemeredde omugoba waayo bwetu n'etomera emmotoka endala ezaabadde zigezaako okwewala ebinnya omuli eya Kanta wamu n'eya Primo. Okusa omulungi mu Primo mubaddemu omu tafudde naye amenyese n'abadde ku matooke omutwe gwatise nnyo. Olw'obuzito bwe yabadde situdde lukululana eno yeekubidde ku ludda lumu era bwetu n'etomera ne ku ssaluuni omwabadde kinyonzi n'abantu 7 be yabadde asala enviiri. Mubaddemu omwana omu abadde mu senior 1 omu abadde mu P6 akala kabadde kato ka myaka 3 be mbadde mbanya bakojja wange. Bwe tukakasa bawera abaana omukaga naye nga bakyali wansi mu kye kyabadde naye omulambo bakajjayo gumu. Kinyonzi Abingobi yatubulidde embeera bwe yabadde. Wadde abaana baataasiddwa omu yagendedde ku bisago oluvannyuma lw'amagulu okunyigibwa lukululana. Eno era yatomedde n'edduuka lya sipeeya eryabadde mu makanika ng'ono yafiiriddewo. Makanika afudde mwana muto abadde yajja kujoyininga wanaiga. Tubadde tumuyigiriza mirimu wano naye kati kyesanze nga awagudde akabenje ate waabadde. Poliisi eyitiddwa okuggyawo olukululana wamu n'emmotoka ezikooneddwa. Kyokka mu kaweefube ono ate waliwo abatuuze abakozesezza omukisa guno okwefunira ku sooda abadde ayiise. Abatuuza akabenje kano bakatadde ku binnya ebiyitirivu ebiri ku mwasanjala wa Kampala Jinja. Olaba omuntu aveeyo Lugazi aba agaana waganyiza n'adda kukuba eri omuntu ava e Kampala ayagala agire ebinnya ebyo abisale adde eriwo ebiti n'ebinnya ebividdeko akabenje baaba. Oluguudo luno lwonna binnya byereere wano Walusubi Namawojjolo Ntaana. Bano bagamba nti beekubidde enduulu enfunda ezibeera ku mbeera y'oluguudo luno kyokka tebayambiddwa. Poliisi eriko weetuuse mu kunoonyereza ku kabenje kano. Gambibwa okuba nti nno eyabadde emabega w'ekikolwa kino ye yakwatiddwa nga tugenda maaso n'okunoonyereza ku nsonga eyo. Tujja batubabuulira ebisingako naye nga twagala otegeeza abantu okubeera obuvunaanyizibwa nga bavuga okulaba nti emmotoka ze bavuga nazo ziri mu mbeera nnungi.